mwaba leko kumira ku Ugandan lifestyle la manya nzisega ba mulishiti zero musamu zirem chenda mokaga kaga monana atano mobili kasoba ngo yagala kusala mugejjo yagala kujja ku lubutoroka oyagala kukendeza ku mikono chona chona chobo yagala okusala oyita kwe namba nawa yagala okujjanja bibobrade wa ulcers kasita zibangada zinatuka ku stage yokubera kansa osobola kuyita kweye namba obere n'omubiri omulamu obulungi ennyo obere n'ebyenda ebiri clean eddagali neno ulya abo nawe ali emitala wa mayanja tusobola okukolera delivery eri kutuukirako ddala bulungi ennyo nnyini ddala akati kakati akansoke kutereyo omukyalo ono mwattu eyakomyewo ne yeetondera omwami we ngwe yavuma nti mulema ate nti tayina na gyamutwala sooka olabye Mami Francisco. Hello, Baba. Hey. Where are you sitting? Bago njidabu. Mbeira ya yono oneka mbili zizo ziraba. Bandiye yo mkaze ya mfuki ndezike. Ya kabile waka katukumbi. Mirundi ya juwe reyemidi. Ajaye gairida kumusonyewa. Karisima nchi chaya gara ya ya manchi chaya gara. Ukule kanga achoge na. Wana sega? Sina yo mkisabu na. Ya dokumu kilizu kugira. Sebo, mbali ya nzizewa kusaba kunso ni wa mnangu. Uwe bawa angu. Kwa debilibi yona biyawa wawo. Uwe nzabo nso ni uwe. Mkuboli ya. Uwe nana vikola mbuta manya. Wanawe ya liya vawo ya likawo. Vikola mbuta manya. Ya likawo mwana. Ya kuzalida. Uwe wana sika? Mingenda kuzalida. Badde nsaba era musaba. Nali manyi omusajja gwe ngenze naye ategeera. Nenasanga gwe musajja wange nsonyiwa. Nsaba kunsonyiwa. Abasajja basonyiwa bakyala baabwe. Wagena n'omusajja kye kyatuukawo. Yali musajja mulungi nga tankuba yali tankubangako yali tansusajja
tanzu zanjala naye munage tenagenda nali manyi nja kufuna emirembe mwami naye emirembe kigaanja nadda sike njagala njagala omwami wange njagala omwami wange kaba kale wofanana wofanana akwe nze sibye njagala okiwulira etena no kyesagala kuddamu mwami bambizikiriza nkwekanye kyesagala kuddamu kulabako ne bwonetonda ne bwonookolootya netonze mwami kwefaanana mukazi yali omulungi omukazi yali anyirirakatiabenzirizomaomukazi yalianiriraakirimwekiti kiribwekitimbadde nsaba osooka oddeko ekewaka oba nonoomwami yesooti mpozi mbeera ne mwami wange ono banasegao situle mukwegayiriddekwegayiridde kati munnange omukyala wuuno muno munda mulimu ki engoye zange zoka engoye ziringa satu kankubuuze bakufunira akakadde otambulekati kakati kyenjagala njagala omukyalo ono omanye oba omusonyiwa oba tomusibe oba tomusonyiwa maama ebaga n'okusonyiwa nze nsabulekerawo okunkunkuna kakatiosegawa gyetwatandikira wamanyayo gyetwava olina okupaka lwetwatuuka abantu bano nga bakadda yafumbirwa ssente okiwulirenajja wano n'alwanira ssente kakati akakadde keyali ayagala yakafunaekumulundi guno wani wange talina kyeyalekawo obulema buyandeka nabwoolera segawo obulema buyandeka nabwo ansanze nabwo okiwulire tebuvuddeewo kati kusaawa enokwagala n'obulema bwo ate musonyiwe musonyireki segamu okumanya simusonyiwe kanzigale ewange ntambule ngende anange wegenda kwerowooza mwami tubeerewo anange nzije mwami kanzije kolaba oti kwata kino ekiwaya wetegeana transport nonetransport omuyambi omumuwa sente zizino kankolere mukazi wobwa house garu sente ezo zizino sebo mama ogenza onvuddemu yaliyange naye kati yogerako naye tulabye yogerako naye bambi ayinza okukkiriza nkwegayiridde kale kankola obwawusigale wa mukazi wonkwegayiridde kankola obwawusigale wa mukazi oba olina mukwano gwo gomanyi ngaayagala abakozi kuba nookoza engoye nabyo kati mbisobola emirimu gyona kati njikola n'amaze pikinga kuta sente ezo zizino ekikulu mpakasitowako wakiri nsulemu nze siri nawe ensula omwami wunanganye eri bankuba buli kiro nga tolina mukyala ojja kunfunira mukwano gwo ngaayagala omukozi ngendeyo n'abaana nsobola obbalera naye kati ngende wanze nga bwondaba wakasikyaddayo kituufu wali mu nyumba yiyo anti enyumba wayagala ewedde tenabaeda munange bansonyiwe obanjogerereko naye obanjogerereko naye babi nkwegayiridde wakiri nfunira omulimu kale nfunira omulimu ngende nkole babi nkwegayiridde nkwegayiridde segawa bulijjo omanyi ndi mukamukwano gwo bambi nkwegayiridde wakiri nfunira omulimu toyina mukwano gwo ngaayagala omukozi nja kukola emirimu gyonna kale neyanziza sebo neyanzeeke ompadde omulimu nedda sijja kubaagala ompadde omulimu neyanziza nnyo sebo neyanzeeke webale nnyo tugende webale neyanziza kale ndowooza obirabye beba abantu betuwangala nabo yeyensi gyetuwangaliramu omuntu abeerawo n'akujerega n'akuvuma nti mwattu oli mulema oli kito olina ky'oli olw'okuba afunye omusajja ayinza ombaako nekyamulimbalimba kati oyo yalimba omusajja n'amugamba nti oyo mukoddomi wo yes
Namugamba ye mukoddomi we kumbe ekituufu kiri nti omusajja muganzi we era ne babeerawo ne baagalana mu maka g'omusajja naye ekyanga n'agamba kwata ekkubo otambule ogende naye n'agenda ne babeerawo okusattira nga bammanja akasente bagamba leeta ssente ffe tutambule tugende naye ate ekyewuunyisa nti yasobodde okwegayirira n'agamba munnange mwami Ssega wantuusa ow'omwami oyo asobole okuba nga anyamba ansonyiwe nange saabadde mubi nga w'obirabye ne mmutuusaayo yeeyogereko naye abakyala kino kibabe ekyokuyiga muleke oba muleme oba mulekere awo okuyingira obufumbo gwe ngolowooza nti ogenze kwewugoma ogenze kwekukuma awo enkuba weekya otambule ogende nedda leka kuzaalazaala baana ofunye omusajja ogamba tomwagala omuzaalidde abaana babiri abaana basatu oluusi future yo ogiwestinga mu bintu ebitaliimu mu bintu ebitalina makulu tunuulira omusajja omusajja ayina embavu ayina obusobozi asobola okubaako ne kyakutwala oba omulaba teri we kyawandiikibwa nti buli mukyala ateekeddwa okubeera na musajja mugagga buli mukyala ateekeddwa okubeera n'omusajja ayina ssente naye mumanye ekintu kimu naawe osobola okuba nga watondebwa mu butonde bwo ng'oliba mukyala w'amaanyi omukyala ayina ssente omukyala eyeekolera nga buli muntu waakutunako agamba yooyo omukyala mutuufu naggwa n'omukyala ayina ssente so tulekerawo okulowoleza ennyo mu basajja kati nti omusajja mulema naye kamwagaleko ssente no naawe omukyala osobola okukola n'oba n'essente ezizo n'ozisinza n'omwami so tulekerawo okubeera mu bulamu nga ffe twefuulinga naye nga tulowooza nti obulamu bwaffe tubutambuza bugenda mu maaso obulamu gw'obulowoleza bubeera bwavaawo dda omusajja ki ayina nga amagezi ng'ategeera era ng'ali mu ssensezi ze asobola okujja okwagala najja ne yeebaka naawe ate ng'akimanyi bulungi nnyo waavaawo ate weebaka n'omuntu omulala kwesyona ejja kgenda gye muli gw'osobola okubeera n'omusajja n'agenda n'ayenda ng'okimanyi yes osobola obeera naye naye ki ekikusanyusa gw'omusajja ng'oli mu n'omusensezi zo osobola okubeerawo n'ogamba nti mubutuufu omusajja ono gwendi mu kwagala era gwendi mu kwendako owulira bulungi nnyo ayina omusajja omulala kati gwe omusajja gwenene weebala nti otegeera n'osiibula ng'okimanyi gw'osiibudde naye ate waliwo omulala agenda okubeera naye naawe n'omanya nti naye oyo omukyala wange naawe omugazi kirowoozeemu omuntu alina endowooza bw'etyo atalina bbuba atalina bujja bannange omukwano gwonna ogutaliimu bujja ogutaliimu bbuba sigamba ebingi nnyo ebisukkiridde wabula ebyo ebisaamusaamu guba mufu omuntu olina okubeerawo nga neolaba munno ng'akukuta n'essimu kikuluma bwe kibadde kikyakuluma manya wamwesonyiwa okola oba ogenda na bigenda oliwo lw'abaana oba jesi oliwo lwa mbeera naye obanga toliwo lw'ebyo kitegeeza oba waddembe okuvaayo ne weeyogerako n'ogamba nze ne embeera sijja gisobola musajja gwo bw'otakyusa nkwatamu ebyange ne ŋŋenda era omusajja atajja kuteekawo mbeera ekulemesa kugenda osigale manya nti oyo wakola loosi weesibako mwesibe omusajja olina okuba oba alina okubeerawo nga waabe oba waaba akoze ensobi etali nnene waliwo ensobi gy'olaba nti nnene obadde n'omusajja emyaka ebweru alinayo abaana basatu tokimanyi mutuufu eba nsobi ate nnene ddala kitegeeza kikola kigenderedde n'azaala asooka owookubiri n'owookusatu okifuna n'omugamba nti nno leeta abaana baffe wanene oba olaba bagenda kwanjala enju obuvuki nabo tebabeera na musango kati twewale nnyo ebintu ebyo buli wobeera mu buno obufumbo n'omanya nti buno obufumbo mbwetaaga oba bwakyavu oba bwakwetetenkanya guma n'ekyo bw'oba wulira ntiyagala bufumbo bwakyavu genda mu maaso weetega abalina ssente anti omulembe gwakwetega obeere naabo oleme kubeeraawo nga weezanyisa n'okutulugunya ebitundu byo ebyekyama gwe ngolowooza nti oli mu kweyagala oli mu kuzanyisa ki bulamu bwo nze nkubuulira kuba tolina kyojja kunkola nkubuulira ky'olina kukola
osobole okukyusa. Kubanga ensi eno omukisa ogujja ate tegudda. Ky'ova nti abawala abasinga obungi ensangi zino eno omutuuka okumuwasa ng'ekyamazima eby'omukwano n'ebyalaavu nga yabita yabyesonyiwa dda olw'ensonga yalemwa okufumbirwa okuva ku myaka 21 okutuuka ku myaka 3 omukazi manya nti nno emikisa gyo eroshanana nnyo n'okushayininga okuva ku myaka 21 okutuuka ku myaka 28 kasita gisukaawo oyina okuba koneka weekoleddewo ekirala oyina okubanga ogumira buli mbeera omukyalo w'emyaka 10 oba gwafunye ku myaka 3 bw'asanga omusajja nga ayina abaana 3 ayina okigumira tasobola kuba na myaka 3 n'atandika okweroboza nze njagala atazaalangako njagala omusajja bw'ati nedda kubanga nawe b'oteekeddwa okubeera nabo ba myaka 3-5 pulaasi bokka wansi ffe tuba tukola ne tuga awasizza akavubuka kitegeeza nti gino emyaka gye egya wansi gikozese bulungi nnyo oleme okubeerawo ng'ozanyisa obulamu omusajja bw'abanga mulema yasobola okujja maaso go n'akugamba mukyala gwe ondabikidde bulungi onfaananidde bulungi njagala kubeera naawe abalina amagulu abiri n'emikono ebiri baalema okugamba jjangu tubeere ffenna kati manya value yono bw'oba wulira tosobola kubeera naye ng'olinda oyo ayina amagulu n'emikono byonna alikugambako ogende n'oyo tosobola kukebera mutima gwa muntu ebintu byakugezaako funya omukisa oyina omusajja ayina ennyumba ayina waasula ayina waakutadde akulekera ez'emmere akulekera ez'okulya sinziira awo otandike obulamu bwo otambuze obufumbo bwo than okubeera n'omusajja omulala nga naye talina kyagenda kukwongerako nga naawe okimanya kati byebyo ebyatuuseewo ali mu kulaajana agamba kino agamba ne kiri nammwe abali ebweru w'eggwanga tobeerayo n'owuzibwa ogenze oyina omwami weeno omaze naye emyaka 10 embeera batabuseeko ogenze okomyewo oyagala kutandika obulamu n'omuntu gw'otabeerangako wadde n'olunaku n'olumu olw'okuba abaddengawo ng'akuwana ng'akusuuta my friend nga tonneemalamu nti bannanga ennyumba netugizimba babiri n'omusajja wange omupya bizinensi tugirimu babiri n'omusajja wange omupya sooka omulozeeko ye kikyasobola okukola kikyasobola okuyiwawo ate n'abakyala mulekerawo okukkiriza abasajja ng'omusanze mukulu n'omugamba munnange kakiko weekoleddewo ky'oyina omubuuza waliwo emyaka gy'otasobola bbuuza kakiko weekoleddewo tojja sanga muvubuka myaka 23 24 25 omugambe nti kakiko weekoleddewo era of course aba tannatandika kukola kiri awo naye kati omusajja ofunye omusajja myaka 4 apangisa akunnyonnyola nze ate abakazi bonna bembadde nabo babadde tebanzimba babadde tebankulaakulanya aa kale tebamukulaakulanyiza ye ki kyeyeekulaakulanyiza nga ye kubanga omanya nti omukyala gwe nina tankulaakulanya ng'otandika mungu kutokola ebibye bikutwala mu maaso n'ebikulaakulanya byo byebiriwa bye yakuweeka ng'alina oli bw'aba tabiina tatumalira budde nga tugenda n'ebigenda ekyo nzaayogedde segawa muli shidi ge manya gange 07 09 68 52 ye namba gy'oyita gwe nawe nayagala okujjanjaba obulwadde bwa ulcers kusa n'okusala omubiri mbaagala nnyo katusisinkane ku lunaku olw'omukaaga ne programu yaffe byansi reloaded tugenda kubanga twolekera maama mwattu akola ebintu ebitategeerekeka.